Ebyokwerinda binyezeddwa ku kooti erwanyisa obukenuzi ekololo. Minisita w'ensonga z'ekalamoja Margaret Kitutu ne muganda we Michael babadde balabiseeko okuwera ennemba n'emisango gy'obuli bw'enguzi n'okwekobaana okufeera gavumenti egibavunaanibwa. Mu maaso g'omulamuzi Joan Achiro, Minisita Kitutu nga bwe yalagirwa mu lutuula lwa kooti olwasembyeyo ayanjulidde kooti abantu abalala bataano ng'asaba kooti emukkirize okweyimirirwa. Mubano mubaddemu Dominic Gidudu Mafabi, Minister w'abakadde, Godfrey Wakori, Umbaka wa Butiru County, Manafa District, Peter Werike, Umbaka wa Bubulo West Constituency, ne Gregory Mafabi, omusubuzi. Ngaita mbana maje kabe, Michael wa Masebu, Jude Byamukama, ne John Musime, Minister Kitutu, asabye kooti emuyimbule, kakalu ka kooti, ngali kukwakulizo obusamusamu. Application I believe can be entertained and listened to by this court, Your Worship. Even as this court was, in our view, improperly dragged into this rather diversionary matter. Oludo Luwabi, teruwakanyizwa alabamo imiride. Minister ono Kitutu. Munsala ye omulamuzi wa kooti eno, Joan Achiro, akiriza okuta Minister Kitutu kwa kalu ka kooti ka siling za Uganda obukadde 10 ez'obuliwo. Ate bo bamweyimiridde okussa omukono ku kiwandiiko kya bukadde 2 ezitali za buliwo. Kooti era eragidde Minister Kitutu okuwaayo ebyapa bye by'ettaka. Mu ngeri y'emu omulamuzi Achiro akiriza okuta kwa kalu ka kooti ka bukadde 3 Michael Naboya Kitutu, ngono ye muganda wa Minister Kitutu. Mu kooti y'emu, oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Jonathan Muwaganya, lwayanukudde okusaba kwa munnamateeka w'oludda oluvunaanwa John Musime, bwe yeemulugunyizza ku ngeri ya feesi ya Ssaabaminisita wa gavumenti yakuttemu musango guno wabweru wa kooti. Oluvannyuma lw'ensonga eno okuva ku ludda oluwaabi, bannamateeka ba Minister Kitutu bajjayo okusaba kuno bwebategeezezza kooti nga bwe bajja okuteekayo okusaba okulala mu butongole ku nsonga eno. Omusango gugenda kuddamu nga ne kusomuza 27 mwezi ogwa Apuli omwaka 2023.